السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تموي بزوم تونزي وفي الله سبحانه وتعالى ولو تشنغري تشنيني تياتوا ايكيوب السلام ودتشينا تشين كان كمواليرو قوينسينو tumegaira Allah ngabo ya chituwa ade tumusabye jalla jalaluhu akitukumire tumusinkane nga tuchirina toko wangu kwegaira Allah bisera byonna obulambo bonna mwegairirenga akumire obusirambo wekitibwa chabei okuva mu nsingo chinina tuchagenda maso ne darsu ya fe kitibwa mutulagira ezimu ku nsobi mu mwezi guno ogw'ekitiibwa ogwa Ramadhan. Abagoberera emisomo walillahi alhamdu, ensonga eno twagitangazaako mu misomo gya Umdatul Ahkami nga twogera ku hadithi ya Abu Musa al Ash'ari Abdullah ibn Qais weyasangira Nabi sallallahu alayhi wasallama nga ali mu kusenya bisiwaki na ratbin aina akasenya keyali akutte akati nga kabisi watarafu siwaki ala lisanihi nga kali ku lulimi lwe wahuwa yaqul kaannahu yatahawa nga alinga agenda okusesema sallallahu alayhi wasallam engeri gyeyogeramu eyo nga sahabi ono bwe yatulaga Abu Musa al Ash'ari radhiyallahu anhu. Era ng'ensobi eryawo yeriwa yefatuwa esinga okusaasaana nti senga oli yeegoga ne yeesesemya olunaku lwe luba lufudde alina kululiwa, nga bakijja mu hadithi ya Abu Hurayra eri mu bitabo bya Sunan nti yagamba sallallahu alayhi wasallama من استقاء من ذرأه القيء وهو صائم فلا قضاء عليه ومن استقاء فليقضي. سينغا ابيسسمي بيجا نغا مبيرا وكاكيدوا توشيكوزي وكتيكاي رغالو تولينا وزيب نيني يونغيراكو حديثين انت سينغا ويغوغا نويسسميا رناكولو لنوكولوليوا. Hadithi eyo erimu omusajja omunafu ayitibwa Isa ibn Yunus, amanyi bahaditha banene baatulaga nti oyo munafu tetuyinza kumuggyako ahadith. Era hadithi eyo abaagira mulaka amanyi abanene bangi nga Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jamaa, hadithi eyo agira mulako nti sintofu tetuyinza agira muza. Muna hadithi omunene gwe tumanyi Muhammad ibn Ismail al Bukhari yagira mulako nti nafu. Omuyizi we Abu Isa al-Imamu Tirmidhi naye yagira mulako, oyo muyizi wa Imamu al-Bukhari Abu Isa at-Tirmidhi naye muna hadithi munene naye yalamulako hadithi eyo nti si ntuufu. Ne banna hadithi bonna baakulembera tolaba we baagituusa okujjako bojja mu bana ab'olwaliro oluvannyuma omamukobe ku byasa bino mulimu abagisitula naye bo abanene banna hadithi abaakulembera batulaga nti hadithi eyo si ntuufu. Ate era ekiri kuyo nti ekubagana n'ekyo ekiva ku Abu Hurayra eyawukana ne fatwa ya Abu Hurayra. Hadithi baga eva ku Abu Hurayra nga bw'ogiwulidde, ate fatwa ya Abu Hurayra ndala. Fatwa ya Abu Hurayra hadithi ni mu Bukhari, Imamu al-Bukhari yagireeta. Abu Hurayra nga agamba al-qay'u la yuftir, ebisesemi okusesema oba kwesesemi oba kukola ki tekisiibulula. Ye fatuwa ye Abu Hurayra
kati eno hadithi enafu tetuinza jira muza tetuleke bigambo bye era Abu Hurairah yongera kuna agama ati inna ma kharaja wama walaja ono kyakozo kusesema afulumiza tayingiza amakulu ya lafzi ya ringe fana bweto mu Imam al-Bukhari hadithi jialeta mu kitabu kya sahih kati fatwa ya Abu Hurairah yeyo nti okwegoga obo kwesesemya tekisibulula era fatwa ya basahaba balala bamwegattako tekuliko gwe tulaba amwawukanako mu basahaba Ibn Abbas yamwegattako ya fatwa ye era Imam al-Bukhari yajireta nagamba as-sawmu mimma dakhala la mimma kharaj ekisibulula kyeyalategeza mu bigambo ebyo kyekiyingidde kyoyingiza so si kyofulumya wadde nga waliwo ensonga ku kiri ekyomusaayi gw'abakyala kw abafulumiza naye yageza okulaga ebisibulula omuman generally okutwalize wamu nti ekifuluma muntu si kyekimusibulula wabula ekiyingira kati afulumiza sesemi tetumugamba nti olunaku lwolufu la onaku lwetufu era eyo ye fatwa ya Ikrima maula Ibn Abbas oyo nno yali tabi mukugu nnyo bugenda mu tafsir mu hadith ne mu ulumu endala oyo Ikrima naye munene ye fatwa ye n'abamanyi bangi abanene kati tuyinza zimbira ku hadith eno ne tutte bisibo by'abantu tolunaku ojadduliwa bwebwego gabo wese semya era hadithe ejo twalaba mu umdatul ahkami atujinyonyola eyongero kikatiriza nabi bwe yamusanga nga alimo kusenya nga alinga agenda okusesema huwa yataqawa yaqul a nga alinga agenda okusesema hadithe yalaga yalimo kisibo yali bweru wa kisibo kiba kubanga okusesema okuno noteka akatika no mukusenya kululimi eno nga kikusibulula nabi yali kinyonyodde ngabo yanyonyola mu hadithi ya Laqit ibn Sabra entuf kukuteka amazzi mu nyindo yagamba wa baligh fil istinshaq illa an takuna saima amazzi gateke wala okufesa fesa ngogendo fesa fesa amazzi ogateke dala munda okujjamu obuchafu bote saye kibatu kino ekyaddyo konono omukwasi okulanto jeyo obuchafu amanyi kibatu lile kirungi leme kosisa guno atene mukufesa fesa gobo kosisa kati yagamba illa an takuna saima okujja ko bosibi lwachi amazzi gaizo kugenda mu nyindo no sibuluka kati lokuba okusesema obo kwesesemya obo kuteka ya katingo olimu kusenya kuba tujja kugera ku nsobi yabagana omuntu okusenya nga asibi tujja kujja maasa obi idhinillah kuba okirizibwa okusenya okataddeyo mu kusenya nomalirizanga oziza balance tugamba olunaku lwolufu neddo olunaku lwolutuufu kubanga kiba kubanga kisibulula nabi yali kyogedde mu hadithi eno era yali someseza Abu Musa nti ene enkola gyonsanze enkola bw'oba osiibye togikozesa nga bwe yalaga Laqit ibn Sabra nti bw'obanga ofeesa feesa oteeka amazzi mu nnyindo bw'oba osiibye togateeka wala singa gayingira kuba ekiyita mu nnyindo kikusibulula kati bw'oba osiibye weegenderese wano kukusesema kuba nti oyinza okusenya n'oteeka akatyeme wala mu kulongoosa olulimi oyinza okubayiza ngaoziza balansi teyagamba nti oba osiibula okusiiba kukuba kutuufu era efatwa ya Abu Hurairah nga betulabye Ibn Abbas Ikrima amanyi abanene ne batulaga hadithi eno gye besembesa okutta olunaku luno nti si ntuufu hadithi abamu gye baleeta eri mu sunna Nabi Dawuda n'ebitabo ebirala Nabi sallallahu alayhi wa sallama qa'a fa aftara yasesema nasibulukuka hadithi ya makubo gaya gamu kugoma lunji bakuba nti amanya mamba jinafuya kubanga erina wejja ngekubagana negamba nti qa'a yasesema fatawadha nafuna wuzu nekuba esesege qa'a yasesema fa aftara nasibuluka amaligaga nti qa'a yasesema fatawadha anafuna ki kati yabyo nasibi yateeka nti oli bw'aba asesemye ogenda okulongoosa mukamwa tekiina buzibu ate fatawadha ekigambo nafuna wusu kiyinza okujja nga kikozesebwa mu lulimi okunaabako obunaabe wano onaye mubi batu mu lulimi tuyinza okugamba oyo tawadha
wakwanti waluo uzu ya manyidwa obulonji yebi yungwe bia uzu ngabo ganti swala asadde waluo swale manyidwa neoli senga asaba uluwalabo tukuita kusala tukuita kolachi kusala daa swala bimaana daa kati hadithi nabo tukiri zanti ntufu teri mchila ganti omuntu wa sesema abasi urukuse la wabulera ganti kumulundi guno nabi ya sesema na sibulukuka ekyo kikolwa ngabo tuganti kikirizibwa oli bwaba asesemi oba mukwego ganga embeere badde emutabuseeko nnyo ngata kyasobola kumalako akirizibwa oyo alina olukusa ali ajja kuliwa mu mbeera engalabe takyakola ki bwe tukkiriza hadithi eno nti ntuufu tekiina buzibu oli bwaba amaze okwegoga asesemi ng'awulira omubiri gunafuye kuba omuntu okutuuka okwagala okuzza balansi embeera aba awulira si nnungi kati bw'alaba ng'anafuye nnyo takyasobola kusiiba akkirizibwa alye ajja kululiwa ne bw'aba ng'akyalina amaanyi tumugambe nti olunaku lwolufudde funa byakulya nedda akkirizibwa okubeera nti asiibaera olunaku lwolulutuufu biidhinihi subhanahu wataala nibwe tugendera ku hadithi erimu sunna bi dawuda eraga nti nabi salama kuno omulundi yakola ki si kiragiro singa kibadde kiragiro ng'agamba nti man qaa falyuftir yenna asesema asibulukuke ajja kululwa singa kibadde kiragiro twaligambye nti ki nti oba osibulukuse nekyo kikolwa kyamugwako nabi salama ku mulundi gwo n'asesema n'abeera nga yasibuluka alaihi salatu wassalam ne bajjamu nti omukikkirizibwa nga bwe tinzoga nti nabi salama baamulabako ng'anywa ayimiridde ekyo kyali kikola kitegeeza buli bw'obonywa olina okuyimirira la kino kyali kikola ekyalabikako mu mbeera eno nti bw'obanga embeera gy'olimu tolina bw'oyinza kutuula osobola okunywa kikkirizwa wadde nga kitamwa mu mbeera naye tekiba kiragiro ekyo ekikolwa nti olw'okuba nabbi baamulabako ng'afuse aba akunkumula ayimiridde mu hadithi ya Huzaifa entuufu nti olwo kiragiro buli agenda okunkumula ayimirira la entegera eba si ntuufu ku ahadithi ezo kati nekino ekyokusesema bwe kiri nti hadithi eri gye bajja mu fatuwa eyo gye nakoonako nti esinga okumanyika wano okusaasaana ennyo nti kasita weegoga okusiiba kuba kufudde teekayo olugalo n'ozza balansi olunaku lw'olufu ekigambo ekyo fatuwa eyo nakikoonako nti bw'otunuulira obujulizi obwo bonna bonna si ntuufu etemala kutta bisibo by'abantu oba kutta nnaku z'abantu naku lwe lutuufu okujjako ye bw'anafuwa n'alaba nga takyasobola kumalako olwalye naye tetumukakako tekimuwandika kutiika olina okukola ki olina okusibuluka oba wahakatha la olunaku lufudde olunaku lwe lukyali lutuufu biidhini subhanahu wataala bw'aba anafuye bwato ng'awulira takyasobola kumalako asibuluke biidhinihi subhanahu wataala era yakkirizibwa olw'okulya akkirizibwa okulya ensobi ejja kujja mu maaso awo biidhinillah abantu abagaana omuntu alina ekisonyiisa ng'oba omukyala oba omutambuze abamugaa tolina kulya omukyala agenze mu nsonga sawa munaana yamugaa toddamu kulya n'ebirala ebyo bijja kujja obbigaziya mu maaso awo biidhinihi subhanahu wataala wanaabakkiriza owekitiibwa allah waffe kati idhan omuntu okusesema tekimusiibulula alongoose mukama wa hakadha wabula ebisesemye bino bisiibulula senga abizaayo oyo naye mulimu abantu bwe tayinza okuba omandigisa indisipuliini bw'amala okusesema n'abizaayo yenkola mbi nabbi yagikubiraku nekifaananyi ky'embwa embwa bwekkuta hadithi naye eri mu sunna ya abi dawuda n'ebitebe ebirala yali awa ekifaananyi ky'omuntu akuwa ekirabo ate n'akikugjako n'agambe abanga embwa bw'emala okukkuta bulungi ate n'eddamu n'ezzaayo byekoze ki byezizza esesema n'ebizaayo ekifaananyi kibi kya mbwa kati omukkiriza takirina bwe biba bizza ebisesemi ne woba mu sala bw'oba tolina katambala giveemu essala ogende weetereze bulungi okomewo ozimbireku ekyo ky'omaze ezibala akabbiri ozimbireku essalayo biidhinihi subhanahu wataala bw'oba olinawe osobola okubiteeka ekituufu tebimalaako wuzu ebisesemi oba olina sobola obiteeka mu katambaala ogende mu maaso essala bw'ola nga tolina va mu sala tokkirizibwa ne bwe tubale tuli mu ramadhaani era kubimira kifaananyi kibi bwe tuba tuli mu ramadhaani naamwe ekisibo kyo tekifudde kuba tosiibye naye era bw'oba oli mu sala essalayo nfu kuba oliridde mu sala
tebikusa tebigira naye mbeera mbi eyono ye gyakozeseza n'asalawo okola ki n'asalawo okuleka ne swala efa bw'ogiriramu ne woba osiibye bw'omala okubijjayo ate n'obizaayo okusiiba kufudde olwo tetugambye nti kufudde olw'okuba nti asesemye ekisiibo kiba kifuwa bulono okubimala okubijjayo ate n'abikola ki kale ekifaananyi kibi tokikola omukkiriza tokikola ekyokubijjayo ate n'obikola ki n'obisaayo yazu billah kati embeera sinnungi sinnungi efaananako bwetu kandoze nti bivuddeyo biiznihi subhanahu wataala ithan fatwa esaasaana ennyo esinga okuyita ku ndimi zabuwalimu nti omuntu olunaku lufudde bw'ogyegendereza ng'ogasa obujulizi obwo nabwonna olaba nga si kituufu tetuyinza kutwala hadithi eyo nga ne fatwa yennyini gwe bagamba hadithi ya abu huraira fatwa yennyini mu sahih bukhari atulaga nti tekisiibulula okusesema okwegoga mu mbeera efaananako bwetyo biiznihi subhanahu wataala wabaraka llahu fiikum وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته